wali yakalidde dda tumwanirize mutere mukadde waffe ekitiibwa Daani Muliika naye tuli naye nengeddeko omumyuka wa Katikkiro eyawuka Haji Ssekiimu okugwe waffe okudda eri ekyamuliibwa owekitiibwa tusanyuse ekyokulabako nengeddeko owekitiibwa Haji embeera yonna mu kiseera kino eraga ensi era nsaba ekiseera kino ssanyu tulimuterebu CBS Buffy. Kiise ku lukiiko lwa Buganda, abataka abakulu ab'obusolya, abakulembeze okuva mu gavumenti eya wakati, bannaddiini, abagenyi baffe mwenna, twaniriza abagenyi baffe abazze wano okujaguza naffe ku mazaalibwa gano. Tusanyuse nnyo okubalaba. Twebaza Omutonzi olw'obulamu n'ebyo byonna byatusobosezza okukola mu mwaka gwe tuyiseemu. Mu ngeri y'emu twebaza abakulembeze b'eddiini ez'enjawulo abaateekateeka okutusabira olw'amazaalibwa gano. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Twebaza n'abo bonna abaatuweereza obubaka n'ebirabo awamu n'okutusabira nga basinziira yonna gye bali. Mwebale. Twebaza abakulembeze mu Bwakabaka olw'obuweereza n'okwewaayo okulambika abantu baffe obulungi, okuteeka mu nkola ebyo okuteeka mu nkola ebyo byonna bitwettanira. Tusiima nnyo abantu baffe olw'omukwano, obuwulize, obumu n'okuwuliriza eddoboozi lyaffe bulijjo ne